Yes, cool project media tukwebaza yonajo sinzira okubanga ate kumukutu poli na tugamba ati mwatu webali kubanga ate usubscribinga nonyigana kade okusobola okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo obutakulisa onako olwalero amawulire getukuletedde gego mukulu ate Kyagulanyi Ssentamu oba muyite Bobi Wine eyabadde wali mu ggwanga erya Italy mu kibuga Venice ngalabisa Museveni naddala kukatambi aka documentary kebafulumiza okubanga ate kalaga bichi ebigenda maso mu ggwanga erya Uganda ate ye omukulu muna Uganda Kyaddaaki yavudde ku kizimbe e Dubai na ye kuba wansi ate ye nafiirawo. Yes, nkugamba likinga, commentinga era subscribing. Amawulire agolunako olwaleero muna Uganda auno nga manyiddwa nga Juma Kyaddaaki yavudde ku kizimbe e Dubai n'agwa wansi n'afiirawo ng'ono abadde kirina mu kampani emanyiddwa nga eya My Saloon era nga kitegeerekeseeko nti essaawa zino omukulu ono kigambibwa kuba nti ewaabwe bayitayo kangulumira e Bugerere era nga omuntu yenna gwe amanyi famire ye gigezeeko obenga ogitegeeza ku biki ebyatuuse ku mukulu oyo Juma. Tugamba omoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa ate ye omukulu Bobi Wine oba muyite Kyagulanyi Robert Ssentamu efena tumanyi nti essaawa zino ali mu ggwanga erya Italy era ekyamutute mu Italy bamuyise okubeera part of the film festival bamuyise abeere part of the 79th World Film Festival wali mu Venice mu Italy era nga kigambibwa okuba nti okumala emyaka etaano omukulu ono ng'ali mu struggle kigambibwa okuba nti ebintu byonna ebizze bibaawo abazungu bano babadde bamutambulizaako kamera ez'enjawulo era nga bagezaako okuba nga bakola documentary film era nga documentary eno yalagiddwa ensi yonna nejjayo ekifaananyi ekituufu Uganda embeera gy'erimu owulira era nga kigambibwa okuba nti documentary ya Bobi Wine y'emu ku firimu amakumi abiri ze basobodde okuba nga ate balonda okuba nga aziragibwa ku mukolo guno ogw'amaanyi. Bobi Wine agamba nti omukolo gwabaddeko ba star oba abantu abamaanyi ab'enjawulo navayo n'agamba nti eno firimu egenda kulagira ddala oba egenda ku exposinga omukulu General Yoweri Kaguta Museveni. Bobi Wine avayo n'agamba nti era kati kyonna kye kiri ssaawa ya kulabisa owulira avuddeyo n'akakasa nti ssaawa ya kulabisa kale ku Progen Media likinga, commentinga era subscribinga.